life has given us strength. A time when everyone is discouraged, we are encouraged. The Lord encourages us. Glory be to Him. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Let's pray, Father. Father, I want to thank you greatly for all the time you have manifested yourself unto us. You walk with us. You talk to me and you do great things. You've showed your servant favor in many, many, many ways. I've seen you and I'm grateful. A pledge to stand in your presence. A pledge to do your will. A pledge to speak for you and not for anyone else. I pray, my God, that you accept me to be also a mouthpiece of your word, to speak out correctly and boldly everything that you have designed and for men. Let all men be blessed through the word which you will speak to them. Let somebody's heart be lifted up, and let somebody receive the special gift of the Holy Spirit. I thank you for you speak to all of us. You speak to children, you speak to big people, and you speak to everyone that is in CCI. May you continually bless the world using this weapon of yours, using this institution of yours, of where we are privileged to be servants. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Amen. Glory to God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. When we are going through the story of Nehemiah, some few days during that week of fasting, there's a word which touched my heart, and that word came like a word. I said that the relationship of the prayer of Nehemiah being answered was also dependent on the relationship Nehemiah had with God. I told you about a friend of mine who told me about from another church, another place of worship, who told me how they have gone through several books of the Bible, kind of bragging, and was telling me that we saw how great this was written. We saw how great Proverbs was, how it was speaking about this, how it was talking about this. Beautiful. But the word of God is not about how the writer put it very well, how he set up a very nice story. It's not about that. It's about relationship with God. Those people we are reading about had a relationship with God. And because they had that strong relationship with God, their prayers were answered. Glory to God. Hallelujah. Their prayers were answered because they had a very strong relationship with God. How did they get? It's not by default. There were very many Jews who were captive in Babylon. Very many Jews. But how comes Nehemiah? Why Nehemiah? Why Ezra? Those ones had a relationship, a special relationship with God. And now,
many times we say that no, it was the grace of God. True. It was the grace of God. But they also understand. Now look at this kind of approach. They understood what to do. The way they were praying was showing that they had a relationship. They could understand the problem of the time, and they could speak according to what they were seeing. You see, they could understand what the causes of their suffering. They could understand it. They say, we are suffering because of A, B, C, D, E. Now, today's church is very interesting. We don't want to mention anything of that kind. First, say, by the grace, by the grace, by the grace. I am one of the grace gospel preachers. And I can tell you, it's by the grace. In many ways, it has been, we've been dependent on this kind of grace. Now, the bad news is grace can cease. If grace can increase, then that means grace can also reduce. The Bible says in Romans chapter 6, verse 1, and so what shall we say? Should we continue in sin that grace abounds? Now, abounds means increasing. Should it continue to sin, walk in sin, and then grace increases? If grace can increase, then grace can also reduce. Because it shows that grace is not static. Grace goes up. So if something can make grace go up, something can also make grace come down. Praise the Lord. Amen? Amen. Praise the Lord. Amen. The Bible says, John says, that the one who comes from heaven, he is given grace without measure. That means grace can also be in measure. But the one who comes from heaven is given grace without measure. Amen? Amen. For him is full of grace. In John chapter 1, John also says that, and we beheld the glory of God, from grace to grace, full of grace and truth. Full of grace and truth. So Jesus had grace beyond measure. Amen? Grace beyond measure. Hallelujah. Now I wanted you to understand this, that the relationship, we are very many believers, and our relationship with God, we need to check it. Is it strong or lighter? You see, is it strong or lighter? It is the basis of answered prayers. How can I make it strong? I can make it strong by understanding the will of God. When I understand, now let's get an example of Nehemiah. Nehemiah understood
that the problem was not with them, with God. The problem was with them. You see? Say we did not repent. He repented his sins. He repented the sins of his nation. He knew that the problem was not with God, but the problem was with them. Now, it is important to understand where your problem is. We are looking at strengthening our relationship with God. Strengthening our relationship with God. Know your problem. Many times we go through by what we go through, very hard times. And in a way, we speak like saying, this is God's problem. Naye obumuzaako bbali n'akunyumiza byayitamu nga naawe toyagala kutukubayo liiso. Nagamba nti naye byonna Mukama yaleeta. Mukama bw'ogamba nti Mukama yaleeta oli mutuufu, kubanga asobola okukuleetera obubi olw'enneeyisaayo, olw'engeri, olw'okulwawo okwevumbula. Nina mutawaana ki? What kind of problem do I have? You know, sometimes God can send you even other people to tell you your problem, and you do not listen. Now, let me tell you, my friends, Lazarus, Jesus told us a story of life after death. He told us about that rich man and Lazarus, who was a believer. Now, many believers think they would like to be, they are like Lazarus on earth. That's not my calling. I'm not like Lazarus, and I will not be like Lazarus. You know, some things, believers, we go through because we don't understand certain things. There are people who continually hate wealth when they wake up every morning to go and work. And you ask them, why do you go for work? If you hate wealth, you even talk evil against wealthy people, why do you wake up to go for work? Remain at home. For you want poverty. Now, some of the things believers go through is because they have not understood certain principles of the kingdom. They are not seeking the kingdom and its righteousness. They are not seeking to know the constitution of God and all other things which are in that constitution. That's why they die like Lazarus. They live like Lazarus, die like Lazarus, and they end up in the bosom of the rich Abraham. Can you imagine? You live like Lazarus, you die like Lazarus, and you end up in the rich man's bosom. Why aren't you rich like Abraham? So that's you. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. That could be the reason. But understand your own problem. Understand the problem. It can't be. We have to reach an extent of saying, this can't be with me. Kino tekisoboka kubeera ku nze. Nze ndi mwana wa Katonda. Kino tekisoboka kubeerawo. Ekyo kiteekwa okubeerawo. Noka nze tekisoboka kubeerawo, ndi mwana wa Katonda. Bwe kiba nga kiri bwe kiti, nze nteekwa okuba nga waliwo kye sinakola. Nteekwa okuba nga waliwo ekinneetaagibwa okukola. Nteekwa okuba waliwo kye sinatuukiriza. Nteekwa okuba nga waliwo ensonga.
tuve mu nzikiriza ey'ekito egamba nti munnange ze byange Mukama yamanyi naawe obimanyi omanye ebikutwala mu mbeera eyo naawe obimanyi nga tonnaba kwezuula bunafu bwo kijja kubeera kizibu ne Katonda okuyamba. Amen. Kijja kubeera kizibu ne abantu ate Katonda bw'alimu okuyamba abantu bo banakuyamba batya. Kyamutawaana nnyo okuyamba omuntu Katonda gw'atayambye. Kuba Katonda tayinza kumala kurejectinga muntu ate gwe n'omupiikingayo omuntu munne. You can't. You only face problems. Olusi bw'okwata ku muntu Katonda gwe rejectinga gw'okwata mu mitawaanagi gw'oyoola ku bizibu bye n'otandika obbingiza mu nnyumba ye. All of us believers tulina okwevumbula. Kiki ekikyamu ekiri ku nze? Kubanga mwenna mulina kubeera ttendo, ffenna tulina kubeera ttendo. Ffe twevumbula, abamu waliwo bye twavumbula tukyamalayo, tetunabimalayo. Lwaki nkola ekintu ne kyemerera? Lwaki kuba Katonda wange talemererwa? Lwaki nze nnemererwa? Lwaki nze nzibibwa? Lwaki nkola ssente ne bazibba? Lwaki nkola kino ne kibeera bwe kiti? Olowooza omutaala gulina Katonda? Bwe kubanga tegulina Katonda gulina ani? Waliwo ekitali kituufu, waliwo ekitanakolebwa mu butuufu bwakyo. Waliwo nze nina okwevumbula, nina okwekolamu omulimu. Bino ebyokumanyiira eby'eddiini etubeera nga oliawo buli kiseera Mukama yamanyi, Mukama yamanyi. Katonda talimbibwa. Abantu tusobola okulimba. I was telling my son yabadde amulya dream eyo ku makya ne mugamba nti kankubule Oluganda. We can pretend for 30 years that we love somebody, but you'll never pretend that you love God. You will never pretend. With God, no pretense. Everything is real. Era bwe yatuuka kubona abasajja abantu bwe baali bawa ekitiibwa Abafalisaayo bayita bambadde ekkooti njeru ebigandula meeru ne bayitanga mu katale nga bawujja emikono bwe kulabe bati abantu bonna ne bagamba sebo kabona, sebo kabona, sebo kabona. Yesu bwe yabatuuka yabaga nti mmwe bannanfuusi eri Katonda ne bw'oyambala ne weebikkako wenna ne bw'onaaba emirundi 7 buli lunaku ng'ofuna gundi wuzu emirundi 7. Katonda teriyo pretense. Teri. Ne bw'okola otya n'ogamba nti buli lwe naaba ngendayo ninaaba ebigere ngira emabega nenaaba n'okola otya buli lwogera. No pretense with God. No pretense with people. Eri abantu kale twali nga mutiini ng'okuli abantu bagamba kati olaba nga Baganda baffe Abasiraamu bo bakola bwe bati ne bwe bati naye ffe n'olaba Omukristaayo nga tasobola kukola bwe kiti lwaki tusiraamuka? Genda osiraamuke. Lwaki ogerageranya eri ate n'osigala eno? Genda osiraamuke. There is no pretense with God. No pretense. Ngina ndaba abaana bano abakyali abato muyinza okuba nga musaba n'abeera ng'asaba bw'ati ye bw'atunuulira alaba abasaba bwe bafaanana bukye bakola, alaba oli ali ku ttaka, alaba oli awanisa emikono, alaba atunde bw'ati naye n'azibirira okulaga nti abadde asaba. There is no pretense with God. Everything is like day. Even if it is night, it is like day to him. There is no darkness. The Bible says, and we beheld the glory of God, full of truth and grace.
meaning that there was nothing like darkness in him. Paul says that we believe in the man who was tested by all ways, but no guile was found on his tongue. Ekitegeeza nti teri yadde kyabulimba kyasangibwa ye bamutesitinga buli kimu naye teri kyabulimba kyasangibwa ku lulimi lwe. There's no pretense with God. There's no playing around. Bw'oba owulira nti leero tuyagala kusaba tulebeera mu buliri bwebake tojja ne weegatta mu bantu abasaba ojja obakanulira amaaso nga banno batendereza. Kubanga biseera omala bibyo si byange. Tomala biseera byange oba omala bibyo. Okujja wano n'osinza nga naye gwe mu mutima gw'omanyi nti osinza oba okolerera TV obakola ki. That is your problem. You see? That's your problem. Nebanga waliwo atakyagala ate ndabanga waliwo yeeyisaako. I want you to be a celebration at your level. Be celebrated. Why am I not a celebration? Why silly celebrated at this age? Mama mukadde singa nazaalibwa mu famire yaago nange nalibaddeko bwembi eyo si ensonga. Giwazaalibwa si ensonga. Ne Yesu yazaalibwa mu kiraalo ne yafuuka celebrity of all time. Naye nga yazaalibwa mu kiraalo. Abo abasajja ababajja si be bagagga abasingayo mu Uganda yaffe. Ani asingayo obugagga mu Uganda nga mubazzi? Tebaliyo. Yesu gye yazaalibwa iwo mubazzi. Mubanoonyerezeeko ndabye ensambi awo ebibanda buli lunaku niye obutebe bwe tebuvaawo bwe bakola n'obumeeza tebuvaawo. Embawo zeeyongera kubula naye emirimu nga giggwawo. But where you are born is not the reason. Eyo si ensonga. Gye wava background yo si ensonga. You are supposed to be celebrated. Jagala otuyite ku birthday yo this time ng'osaze akabizi kalamba oba akabuzi kalamba tukalye mu kyomo nga tucelebrating ebintu Katonda byakoze mu myaka gyo nga byanjawulo. Ng'ebintu ebizidde mu myaka gyo byanjawulo. Tetwogera ku bintu bye tutalabangako. Bwe twali nga mu castles naye nga tuli bato tuli mu ssomero naye nga we are celebrated there. Celebrated there. Why? Because God was with us. We were celebrities. They called us pastors even without going to their colleges. But even those who went to college called us pastors. You can celebrate all your years. Can celebrate all your years. Nga buli birthday gyo tukako waliwo celebration. Waliwo ekintu ekyantawanyanga ennyo. Nangamba naye nange nkola. Naye nga buli lwe tutuuka gye twali eyo nga buli 31st lwetuuka olw'eggulu nga waliwo program y'okuwa obujulizi nga tunnatuuka myaka gye twakoleramu ebintu ebinene nga waliwo famire emu yo nga kiri mu mateeka gaayo eteekwa kuwa obujulizi era omwaka eguggwako nti kakati twafunyeyo loole endala 10 ne tufunayo n'ettaka byika 3 ne tufunayo n'ekino twayongeddeko branches zaffe twakoze ki naye nga zingenda nitula ngamba Katonda tunawa bujulizi bufaanana butya nga gwe otya n'okuwa obujulizi bw'empale wagamba nga olaba nga bw'onoyogera ku musipi n'empale n'engatta empya ojja kuba nga talina kyayi omwaka omulamba ofunamu ngatto na musipi. Haleluya. Tunoonye ekyasoba. Tunoonye ekyasoba. Amen. Tunoonye ekyasoba. Kiki kyantabukako? Nze nabaaki. Nze nabaaki. Nteekwa okuyingira
mu area mu kiseera kyange kya favor nteekwa okuyingira ebyo bibeerawo nga tutadde musango ku Katonda teberezaamu nga gwogenza okuyamba bw'otandikirako okugamba nti ye mukyamu you know it's very funny noga nti ngeze wa Mukama ate nga wavudde eno ng'ogambye Katonda y'ensonga lwaki oli bwotyo kakati n'otuukayo eri ate Mukama nkwebaza webaza biki wagambye y'ensonga. Let's just be appreciative to God ate tumulage ensonga zaffe omwana one njagala tutunulira example zino nga tuzitunulira n'obwegendereza. Ono omwana yazaawa byakyuka bitya olugero lwe lwakyuka lutya yezuula olugero lwe lwakyukira mu kwezuula olugero lwe lwakyukira mu kwezuula n'agamba awatalira muntu nawatali kutuuza meeting ne bakama be gye yava tiyabasiibula kuba abantu abatugamba nti muyinza mutya okuva wano nga temusiibudde kisinzira ekifo kyenvaamu bwe mba nga mbadde ndi mu mbizzi nga ze ndabirira nga ndya mmere ya mbizzi lwensiibula sikugamba polo sikugamba bwe mba nga gye mbadde ndya mmere ya mbizzi lwensiibula soogera ntambula butambuzi sebo okusiibula nako kusinzira ku gy'ova. Hallelujah. Hallelujah. Kisinzira ku gy'ova. Omwana lwe yasalawo obusaze mu kalumu ke nga n'embizzi zikaaba naga naye mu butuufu bwe tunoolya mu baana bali ab'ewaffe bwe tunulya n'abakozi ab'ewaffe tebabayisa nga bano. Nze oluusi kyenva ngamba abooluganda nti tulina okukola organizations, tulina okukola institutions ezisobola okulabirira abalokole kubanga empisa gye bayisaamu abalokole tugamba oli taata n'engeri gye yayisangamu abakozi gyali tefaananga bali abatakkiriza. Haleluya. Yali tefaananga bali abatakola ki abatakkiriza. Twagala tukole ebintu ng'abantu bagamba nze njagala kujja nkolera eyo nze njagala kujja nkolera eyo naye kakati otuyita mu organization ewamu gye tuba tujja. Glory to God. Tulina okukola institution nga tukola ebintu ng'abantu beegomba bagamba wenzewe nange njagala kujjaawo njagala kujjaawo. Ate buli kye tukola tunabagamba nti bwe tubanga tukola ebintu tukulemezeemu interest za Katonda ebintu bino bijjagaziwa kase tukulezemezaamu okulembezamu baana beno nti njagala kino kyenzimba abaana tubawe emirimu babeere bangi babeere omwo. Katonda afaayo nnyo ku kintu ky'abantu be ekyo akigabirira nkola kino naye lwakubanga njagala kiri Mukama kye kiba kitambula ekyo akigabirira naye nkola kino kubanga njagala nange nyambale ku suuti nga gundi wero ojja kujambala naye ejja kusiiwuuka paka wiza okujambala obwolumu naye oluvannyuma nefedinga. Ebyo ebyamasuuti n'engatto n'emasaati amalungi ng'eno gye nyambadde si bye bikulu eri Katonda. Katonda yajja abaana ba Isirayiri mu Egypt ne batambula emyaka 4 nga tebagenzeeko mu butiiki kugula ngatto oba suuti. Aga 40 tewali ngatto yajja mu kituli ate nga batambuzanga bigere. Kati ebyo si ebikulu kyali bitono nnyo, those are minors. Okiraba ebintu bitono nnyo lwekyo Mukama abwekisa wekisa omukwano gw'olina ne Katonda. Yokaana 3:16 gye mumanyi obulungi egamba nti Katonda bwe yayagala ensi bw'ati n'okuwaayo n'awaayo omwana we omuyeka
buli amukkiriza aleme okubula wabula abeere naki n'obulamu obutaggwaawo. Okwagala kubanga waliwo ekyokulaba kyerabadde mpa era ku makya neŋŋamba nti waliwo bamasiikiini abatuula ku kkubo nabo balina obujulizi. Temubakiina ne mugamba nti obunene bwe bamuwa 5 avaayo nawaki obujulizi. Naye waliwo omulala nga tekimukaluubirya kukwata mutwalo n'agugabira, alina obujulizi obunene. Amen. Kati ani asinga okubeera ku luguudo ne bakuwangayo 5 kale nebyoza omutwalo naye nga bakusuulidde mubisuulire mu lugalo, n'okubeera nga mpaayo omutwalo? Ani asinga awo? Munziremu mbalenga nti oli afuna nga tazikoleredde tatuuyana yeebaka bwe basinga omutwalo guyingira. Tebakulimba awayo omutwalo alina obujulizi obunene okusinga afunye omutwalo gwo bafunye 10,000 olwo. Alina obujulizi bunene. Ekitegeera Katonda bwe yayagala ensi bw'atyo ye yakola ki? Yawaayo. Okuwaayo kutereeza enkolagana yaffe ne Katonda, kutulaga nti tufaanana Katonda. Amen. Kulaga nti tufaanana Katonda. Kakati Katonda bwe yali awaayo yalina ekigendererwa kya buli muntu yenna. Haleluya. Interest ye yali worldwide. Bwe yali awaayo yali agenderera worldwide, abantu bonna. Amen. Kye yali agoberera. Bw'oba owaayo gwogenderera ki? Oba ogenderera ki? Oluuzi oyinza okuwaayo mwine ekigendo kirungi toga nti omusajja ono usigamba nze uzinza okuba nze oba omuntu omulala nogamba naye omusajja ono kamuyambe kubanga ayamba abantu bangi, ng'ekigendererwa kyo si kyoyo naye nga gwe ekigendererwa kyo ky'abantu bali abaki abangi. Kitegeera ng'eky'abantu bali abangi. Njagala tukole nga mukwano gwaffe gwakola. Bayibuli ega nti ababiri banaatambula batya bona okuggyako nga bakoze ki? Nga batabaganye, nga balina same mind. Kati gwenzoza okutambula ne Katonda omugabi bw'atyo, naye gwe ng'omulimu gwo gwakuba mu ngalo. Should be to be like your Father in heaven. Muberenga kitammwe ali mu ggulu. Yawaayo ng'ayagala abantu bonna. Yawaayo omwana omu naye ng'ayagala abantu bonna. Wabeewo ekigendererwa ekya Mukama ne bwe tubanga tuwaayo. Wabeewo ekigendererwa ekya Mukama nti bwe tunaagula ekintu kino kijja kuyamba abantu bangi. Bwe tunaatandika faamu eno tujja kuwa abaana ba Katonda bangi emirimu. Abamu twagala babeere nga bakola mu pork joints, abalala babeere nga bakola muddala gwaffe ogw'embuzi zetwokya wali, abalala babeere nga bakola muddala gwa nkoko. Tujja kuwa abantu abalagi ekyomutaana ekitugaana okukola ebintu ebityo tuba twetunulye
nze nayo kyeko nedda tekyetagisa gwe kukyanku gwe kyetagisa olunde ennunde nga gwoziwa abazookya kubanga gwe ate bw'onoozirunda ate n'ozookya ojja kuba tolina gw'oyambye oba weekolera wekka bye tukola bibeeremu elementi eya Katonda tiyagenderera abantu batya naffe bye tukola bigenderera abantu batya bangi tunyweza enkolagana yaffe ne Katonda twagambye nti ekusooka teriiyo pretense teriiyo bunnanfuusi bwe tuba tunaatambula naye ekyokubiri tugambye nti teriiyo tubeerenga tata waffe bw'ali amen tubeerenga tata waffe bw'ali kyokusatu tubeere n'okwagala okumufaanana okwengendo okwesibako era love for God so loved the world kakati abantu abamu betwagala tebamanyi na kumanya nti tubaagala abantu abasamize newankubadde nga banaalokoka enkya naye tebamanyi nti Katonda abaagala olwaleero nga bakyali mu kusamira tebakimanyi kakati bwe tuba nga twagala okubeera n'ekya ya Katonda waffe ebintu ebimu bye tukolera abantu abalala tebamanyi na kumanya nti tubibakolera kuba tubaagala naye luliba olwo ne bategeera nti twabikolerwa kubaagala haleluya kubanga tufaayo nnyo singa abantu baba tebatwagadde nga tetubakoledde ebintu naye nyinza ndi okuyamba abantu bwe nti nze abantu ne batanfaako nga ndi mu kiseera ekizibu kale njala mbabuulire nti abantu abamu oteekwa okwagala abantu abamu b'oyagala tebamanyi na kumanya nti obaagala era abantu abamu b'okolera ebirungi tebamanyi na kumanya nti okola birungi Yesu Katonda bwe yayagala ensi kitegeeza ensi aboonoonyi baali tebamanyi nti abaagala n'obaagala omanyi nti eri abantu abatamanyi nti Katonda abaagala ate nga batuufu era Katonda yabaagala nga tebamanyi haleluya Katonda yagenda yanjagala ye nga zisimanyi olaba omulokole yatamanya nti Katonda amwagala naye olwate ali mu nsaana aba atya omanyi tulina abalokole waliwo oluganda omu yagamba nti nze nvudde n'embyobulokozi bino ng'alaba talaba Katonda bw'amwagala kituufu Katonda bwe yayagala ensi teyagiwa kabonero kagiraga nti ajagala era n'aboonoonyi tebaamanya nti abaagala ye yawaayo buwi mwana waani Yesu kakati abantu b'oyagala oluusi bayinza obutamanya nti obaagala Yesu bwe yali ku musaalaba yagamba nti kitange basonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola yabaagala naye nga bo tebamanyi nti akola ki abaagala kakati neebuuza singa tiyasaba ssaala eyo nze nkubaganyamu tewali n'omuyaala evudde awo ekiseera kiri eggulu we lyakwatira ekizikiza nze nkakasa tewali yalivudde mu kifo tewali yalivudde mu kifo ekyo naye Yesu mbwakatonda bwe yamanya nti waliwo tabbu egenda okugwira abantu bano nanga kitange gwolowooza lwaki yagamba kitaawo basonyiwa mulooza lwaki yali abaagala yali abaagala buli omu awansa nga ntuufu mulowooza lwaki kubanga baali tebamanyi kye bakola tebamanyi kye bakola mulala